His Excellency Agrani Center Mulobati Bobi Wine awamu ne Mama Barbie Batuse Kyagulanyi onnaku olwaleero beetabye mu kusabira omwoyo gw'omugenzi ow'ekitiibwa Jocy Mpanga eyatuvadde ku maaso era nga Kyagulanyi Center Mulobati Bobi Wine ne Mama Barbie Batuse Kyagulanyi bagidde ddala one person okwetaba mu kusibula omubiri gwa Mama Jocy Mpanga eyatuvudde ku maaso tusaba omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze kisa ateera amusonyiwe byonna ebyamusobako oye Mama Barbie Batuse Kyagulanyi era nga yeetabye butereevu bulambalamba mu kusibula omubiri gwa Mama Jocy Mpanga abakazi abadde abamanyi abakazi abalwanyi ennyo okulaba nga Uganda eno ekyuka era nga embeera bw'ekyo bw'eri baganda baffe mikwano gyaffe tuli wano maya we tuli era nga His Excellency Elected President of Uganda Kyagulanyi Center Mulobati Bobi Wine ali butereevu mukusibula omubiri gwa Mama Jocy Mpanga embeera bwetyo bweri tuli wano maya era nga tugenda kubanga Mama Jocy Mpanga ow'ekitiibwa tumusibula mu bitiibwa ebimugwanidde era boterevu nnyo nnyini ddala munnange yeyo seti bino tabikola taziika looza etajja kufa olugamba awabwe oda oyo mu muziki mu kitiibwa ekimugwanidde nenga munnange tasola kweyimu twesitukiramu kugenda kusibula abantu bano ab'omuwendo ensi beetendereza era abakoze buli kimu okulabanga Uganda ebako weetuuse abasomesezza eggwanga abalese history omulungi tayagala baba praising ninga tumusuubiza one day one time will come to tell era tubategeeza nti one day one time Uganda ejja kununulwa ejjeko omusajja ono omuzibu omusajja ono omubi Mama Barbie Batuse Kyagulanyi ne Tata His Excellency Kyagulanyi Center Mulobati Bobi Wine mwebalinnyo kusitukiramu ate kujja kuweesa omukolo ekitiibwa n'okugezaako okulaba nga tusibula omubiri gwa Mama Jocy Mpanga era mu kitiibwa tusiimye ddala mwebalire ddala Kyagulanyi Center Mulobati Bobi Wine wamu ne Mama Jocy Mpanga tubeeyanziza mwebale kujja kusibula mama waffe mu kitiibwa tubasaba nti temujjanga okwo agali ewamu geegaluma ennyama Kyagulanyi Center Mulobati Bobi Wine His Excellency ne Mama Barbie Batuse Kyagulanyi bamaze okubanga batuuka wano emaya bwe tugenda okubanga tusibulira Mama Jocy Mpanga bwe mugandange aliko nawe ataliko mbeera bwetyo bweri tuli mu wano maya mu kusibula omubiri gwa Mama Jocy Mpanga olunaku olwaleero ennaku z'omwezi ziri ennaku z'omwezi ziri 23 lunaku lwa kitiibwa lunaku lwa muwendo era lunaku lwa kujjukira tetugenda kukoma kwebaza buli omu yenayinayina alina ekyenjawulo era nga embeera bwetyo bweri Mama Barbie Batuse Kyagulanyi tweyanziza nnyo tweyanzige mwebale kuyimukiramu mwebale kujja ne tuwerekera Mama Jocy Mpanga mu kitiibwa ekimugwanidde tubasaba temujjanga okwo omukwano ogwo guwangaale ate era gutambule nga gugenda mu maaso embeera bwetyo bweri His Excellency Elected President of Uganda ne Mama Barbie Batuse Kyagulanyi bo bamaze okubanga batuuka kulumbe ku mukolo ogw'okusibula mukwano gaffe Mama Jocy Mpanga era nga tuli wano we tuli
Tulimaya. Wakiso district. Oye president we gwanga president w'abantu ngagenda maaso n'okubuuza ku bantu ab'enjawulo abazze okubaawo nga tuwerekera maama Jocy Mpanga wano mu bitundu eby'empigi ndowoozera mu mulaba Kyagulanyi Center mu Robert Bobi ne maama Babitungo Kyagulanyi bo bamaze okubanga batuuka. Yes. Embeera bwetyo bweri baganda bange, tusibula maama Jocy Mpanga olunaku olwaleero era nga we tuli tuli wano maya. Kyagulanyi Center mu Robert Bobi ne maama Babitungo Kyagulanyi mme bali kujja kubaawo aye ne tuwerekera ne maama mu kitiibwa. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala, tusiimye nnyo, tusiimidde ddala olunaku olwaleero. His Excellency Deputy President of Uganda Kyagulanyi Center mu Robert Bobi ne maama Babitungo Kyagulanyi bo bamaze dda okubanga batuuka ate nga n'olunaku olwaleero era olunaku lwe lumu lunaku lwa kitiibwa lunaku lwa ttendo okusiibula maama Jocy Mpanga. Mbeera bwetyo bweri baganda bange omulangira wasajja wali bulungi nnyo ab'ebitiibwa bangi bambi abazze okubaawo nga tusiibula maama waffe ono bambi mwebale nnyo mwebalire ddala ndabyeko abantu ab'ebitiibwa bangi abazze okusiibula maama ndowooza era embeera mugiraba. Hello Uganda. Depressed sympathy at this difficult time. Mama. Tusaba omwoyo gw'omugenzi omukama aguwe ekiwumulo eky'emirembe naye nga embeera bwetyo bweri baganda baffe mikwano gyaffe ndowooza mumulaba omulangira wasajja awamu ne mukyala we nabo batuuse dda bulungi nnyo nnyini ddala. Dr. Kizabes je naye talutumidde mwana kale ono omuntu abadde wanjawulo abadde wa kitiibwa abantu ababitiibwa bangi bazze MP Francis Zake ndowooza naye mumulaba bulungi buli kimu ndowooza mukiraba bulungi mambi tusaba omwoyo gwe. Betin ono wa mita njoy sebugwao awamu ne mama Kasige naye bali wali abanaye ngambe kindekechi mama mukama kwechumule ekyemirembe mukwano gw'abangi Jocy Mpanga atuvudde ku maaso bingi byalese isuri mungi era ndowooza ono ye Dr. Kizabes Jeritadi eyatuuse dda. Mama Mariam Miriam Matembe naye yatuuse dda aye ab'ebitiibwa bangi bambi bangi bangi hala IP mama hala IP mama hala IP mama may her soul rest in eternal peace may her soul rest in eternal peace amen may her soul rest in eternal peace amen may her soul rest in eternal peace amen may her soul rest in eternal peace Jocy Mpanga omwagala w'abangi. Mama Jocy Mpanga may your soul rest in eternal peace. Abanadini bagide ddala mbungi abantu bazze ddala mbungi banange bazze okusiibula maama waffe tweyanziza nnyo tweyanziza nnyo mwebale kujja kuweesa maama mukulu kitiibwa ate mwebale kujja kusibula maama mu kitiibwa mu bungi bwe muti mwebale kumusima emirimu gy'asobodde okukolera eggwanga banange tusiimye nnyo tusaba omubiri gwa maama Jocy Mpanga akulamuze kisa ate era amwanirize n'essanyu amiina.